n'olw'ensonga eyo tetudda mu kulonda kw'abakulembeze ng'ate ekibiina kye tuvuganya nakyo kye kirina obuyinza ku bintu byonna mu nsi bye kikozesa okukuba ba opponenti baakyo. Chechina polisi, chechina maje, chechironda electoral commission, chechironda ba returning officers zibo na, era chechina nyini sige damuzi, era chechina nyini Bank of Uganda. Kati mbulira kwa gendo kwe simba wa atikiza ube mpale. Ngojeko kutisaba na Uganda, ogenda kuanguro otyo omuntu atala angirida, ebivudde mu kulonda. Are you mad? Mubere honest to yourselves. Okutasa bana Uganda. Okutiri mbulua. Abana Rwanda bana bawa mbe guanga.